Owa okimanyi nti Isma ekintu kya Balamu okufuuka pulezidenti yakyogerako. Omugenzi. Temuteeka mu AI. Okufuuka minisita. Yagamba ajja kufuuka muki? Temuteeka mu artificial intelligence. Oyo mwana bamuziika n'essimu. Artificial intelligence waliwo kampani agyevuma. AI kyeyakola muyimbi w'e Kampala wano ne vidiyo baagireka. Omugenzi yayi n'ayimba okusinga omulambo ebintu tuwangalidde ku Kyaddondo kuno tulabye ebinene. Ne rediyo bukyanga omanyiirwa wankoledde kano. Sooka ompe wali onsajja. Oyo Balamu asobola ku bukulembeze nga temumanyi because atuva kumukumu nga katogo, atuva mpola mpola nga katogo. Mwe mulina ebintu byembeeramu ne mulowooza byamaanyi, simanyi kyusa masaati, ye mugezi nnyo. Makadaasi piraawo aja maama muceere. Abantu mukyekola nnyo obusolosolo in line of being wanting to be in the limelight. Nze kankubulire kyabala yeteeka mu limelight naye nga takola mawulire. Kakati wawulira ebintu ebirimu abayimbi nga besookayo tebali mu festival za mmere oba banoonya binzaali. Tulama oyo yenna gwamukuliyetinga mbu omounting attention around yourself. Ate tolinda Rolex festival ya Nahabo nojja kubanga ojja kuba ne stake. Boogera ku bafumbi ba mmere, si muyimbi, si promoter. Ekifo ky'okulinda Rolex festival ate ozze opaalira mu bintu by'abayimbi. Linda festival z'emmere we banaayita abakozi b'ensaniya. Oba mukole ensaniya festival ojje otubulire recipe, naye tuli ku by'abayimbi. Yabiraba. Naye kati Balamu eba consolation ya Nandutu nga media. Does it match? Not at all. Ne Nandutu nga batuwadde katono kaba katumala abamawulire. Mulinayo basennyonyi. Wali ku tebe engazi. Ssenyonyi bamu, ate kale ate Ssenyonyi alina code gye bamutadde Ssenyonyi tagenda kukola ssente. Nze nkubuulira Ssenyonyi agenda va mu parliament nga mwavu. Eyo kodi kikodi kye bamutaddemu. Togendayo. Wuliriza nze nkubuulira eno Uganda. Ebyo bamutaddetaddemu bakutera mu ssente obuyitamu n'obuzzaayo kati bamutegedde. Agenda vayo na musaala gwokka. Aya. Eno Nandutu. Naye ndabanga abatukubyemu amangu. Kati aba President Museveni zaffe anaatuwa cash kati. Kubanga Nandutu anti bangamba ebyobukulembeze bakuwa line of eating. When you do not eat, it is on you. Nti nedda when they give Nandutu kati ffenna ab'amawulire tuliira mu Nandutu. Era Nandutu aswasula n'omugamba nze ndi munnamawulire nga ng'ayita wano. Ng'ayita wano. Kati ezaana zaffe batuggyemu bujja kati ate oba owaffe bamuggyemu. Kati abamawulire ndowooza twekalakaasa. Olweza. Kozi olweza lwe lw'emikisa. Kozi osanga baati yalaba bulabi nga bagabba nga teyakwata. Naye ng'ensi eno buli omu yekyusiza munne bannaye Nandutu. Ate naaba ekintu ky'amabaati kiruma nze n'aba wano gundi wano Prime Minister. Bamwogerako amabaati, bamwogerako amabaati tawe beegwako n'essanyu n'agamba naye nedda nkooye kanjogere ku mabaati. Mulekere awo okumpaayiriza amabaati mwalabako nga ngabba. Mwampuliddeko ko mbeegabanyiza ssente ne ngamba kati ate bamuvuddemu. Kati kyonoonese bwonoonese. Era Matiya Akasajja yagamba ageekangira mu luggya lwe. Balamu kakati Balamu abazze mu kifo gundi kye yalimu Honorable Nakiwala. And I think it is a good replacement. Naddala kuli Honorable Nakiwala we yali agirese. So kakati buli muntu yenna I've always like called out the minister ali mu ekyo ekifo. Akoze bubi nnyo. Talina yadde mwana wa muyimbi atalabirira baana gw'afuddeko. Ku bayimbi be tuyimba wano obutalabirira baana, obutalabirira baana. Omusango gya Bruno Kennedy gituuka kuggwawo bwe Nga tolina gw'oyise. Fe ensonga zino tuzireeta wano ozifate, ozifate. Kaakati kitegeeza buli yenna oli eyo presenter yakuzaalamu, muyimbi yakuzaalamu. Ate mumanyi Balamu ow'omusanga. Balamu genda bugenzi ku Radio 4. Oteekaawo abaana. Si bano baminisita be tutamanyi wa basanga. Ono ajja gisobola. Kaakati minisitule gye tubulamu ebulamu ye ya Kiwanda. Ani yazze mu tourism? Naye nga yakyuse. Lisiti mpanvu bannange. Simanyi naye ya tourism ebulamu eya Kiwanda nayo tekyawulikika. Kuba Kiwanda yatuleetawo ku Miss Kavi. Aba entertainment mwe mwagala birala. Akala tupwe tukolera. Entertainment gundi yasirikira ddala tekyalina kyetuwa. So abaana batuddizaawo ati kisa waliwo kati amwege tugenda otandika okufunanga mu ofiisi. Kati katunoonye kiisi sirabirira abaana. Mpozi munakiwala mwe mwagendera Mathias Walukaga ebiseera ebyo. Nakiwala mwe mwagenda Pastor Bujingo. Mwalimu Fresh Kid. Walukaga talabirira mwana ki? Waliwo omukazi yajja n'amulopa obutalabye mwana. Yali Meya nga bamwogera ebyo tebigendangayo ebyo namu. Meya ku baana nedda. Bamutwala emmotoka tojjukire yakuwa zitiirutiiru ng'omwana bamutwala okukola DNA. Mbyaka tebyatambula nnyo, tebirina makulu. Byagalina nno. Tebirina. Olaba sibimanyi, tebirina makulu. Kiki otamanyi ku nsi kuno? Kuwalukaga sirina kye mmanyi, tebibangayo ebyo bifu. Olutambula mu basa.